uwebali kubanga uchali kule Edison TV nkubuza ako yonajyo sinziro kubanga jyotulabira osibi otia kansubire muri bulungi mwena abatugoberera wano ku mukutu gwaffe ogwa Red Zone TV amawulire genzize nago oba updates zenzize nazo mbadde mpita ayita side yeyo ku social media nensangayo muna Uganda omulwanirizi weddembe omusajja amanyiddwa nga Habib Buwembo omusajja muna NUP omusajja akiririza mu kibiina kya National Unity Platform akiriza mu Robert Chagulanyi Center mu ngomukulembeze we akiriza mu nchuka chuka atenga yetabye nnyo mu activities ezi oboli yawe zandi badde ziraba zirabikanga ezichusa egwanga Habib Buwembo ono yamala omwezi gumu n'ekitundu mu komera ngate yabba nkoko ngate yatta muntu wabula oluvanyuma lw'okuvaayo n'alumiriza omuchara amanyiddwa nga Aneti Anita Amongo ononga yakubiriza parliament yegwanga yamulumiriza nti nyabo madam Anita Amongo madam speaker oli omu ku bantu ababba amabaati n'obuyambi obulala ebyali bigenda mu bitundu by'ekkalamojja okubeera nga byali bigenda kubanga biyamba abantu baayo abali beetaaga obuyambi obwebika ebyenjawulo Anita Amongo yomu kuba minister n'abakungu mu government ya NRM abavaayo ne balabikira mu kavuyo kano akukubba amabaati n'obuyambi obulala byali bigenda ekkalamojja abantu bangi ba minister bangi era ngenda kuwa abamu ku bo bobanga okyajjukira bulungi kwalika abantu omwali Rebecca Kadaga kwaliko amanyiddwa nga Matia Kasaija kwaliko Mary Goretti Kitutu kwaliko Amos Rugorobi kwaliko Bwino Fred Chakulaga kwaliko Judith Nabakoba kwaliko Agnes Nandutu banji nyizo butakumalira yo nenge mitwe mikuru kwaliko Aneti Anita Amongo kwaliko amanyiddwa nga Prime Minister wammwe Robina na banja musafiri kulisti y'abantu ababba amabaati n'obuyambi obulala ebyali bigende kalamojja okubanga biyamba abantu baayo abali beetaago obuyambi Habib Buwembo yali omu ku bannayuganda abayimirira ne bagamba nnyabo madam speaker okusinzira ku kifo kyo okusinzira ku buvunaanyizibwa bw'olina mu gavumenti eno wandibadde toli omu ku abo abalabikira mu scandals ez'okubba amabaati kakati no madam speaker Aneti Anita Amongo olw'obusungu obungi abamu bakiyita okuswala yavaayo n'akozesa obuyinza bwayina n'akozesa amaanyi ag'ekika kya waggulu n'akwata musajja mukulu Habib Buwembo bwatyo ne bamukuba mu kkomera gye yamala omwezi mulamba n'okusoba ng'awere ennemba n'omusango ogugambibwa nti yalumiriza Anita Amongo nti yabba amabaati kakati nno mbadde mpita ayita nengwa ku ddoboozi oba ku katambi akamwana mulenzi Habib Buwembo ng'ategeeza bannayuganda mwenna nti yonna gy'oli gy'osinzira okubanga ogoberera asinzidde ku mukutu gwe ogwa Facebook ogumanyiddwa nga Buwembo Habib n'ategeeza nti banne bannayuganda mwenna mbakubira omulanga mu bigambo ye nti omusango gwokka ogunvunaanibwa kubeera nti nalumiriza Nalongo honalebo Anita Amongo akubiriza parliament y'egwanga Uganda nti y'omu ku bantu ababba amabaati era bancyajinga n'omusango gumanyiddwa nga malicious information nti nasaasaanya amawulire ag'obulimba ku mitimbagano gyange era ogwo gwe musango gwe banvunaana n'ategeeza namala mu kkomera e Luzira emwezi ogusukka mu gumu n'ekitundu wabula oluvannyuma banta nga bampadde bail ey'obukadde busatu obwa siringi za Uganda n'ayongerako n'ategeeza nti ye ali mu kunoonya obujulizi okuva mu mmwe bannayuganda naddala mu abakkiriza mu nkyukakyuka naddala mu abakkiriza mu kibiina kya National Unity Platform bino bigambo bya Habib Buwembo ategeeza bannayuganda mwenna nti ye tagenda kuwanika era tagenda kuva ku mulamwa era tagenda kupondooka era tajja kutya kubanga ye amanyi talina musango wabula ye ayongerako okukikkaatiriza nti madamu Aneti Anita Amongo ekituufu amabaati wagabba Habib Buwembo ono asabye bannayuganda mwenna gye muli bw'oba olina obujulizi naawe ng'osobola obugattako nti Anita Amongo yabba amabaati buleete obugatte ku bujulizi bwayina
kubanga kyategerekese nti akyaddayo mu kkooti okubeera nga yeewoza kugenda mu kuwambigambo bye ngudde katambi wano nga abinyonnyola era ogenda byewulirira. Ategeezezza nti Anita Amongo ali mu kulwanagana na kubikkirira Bujulizi, ate nga Habib Buwembo ali mu kulwanagana na kwongera ku bungi bwa Bujulizi okubeera ng'ayongera okulumiriza nti omukyalo ono yabba amabaati. Oluvannyuma lw'okumuwa bbeyiro ne bamutegeeza olunaku lwagenda okubanga addayo mu kkooti addemu awere nembe n'omusango guno, teyatuula. Habib Buwembo yasigala anoonya Obujulizi obwongera okulumika nti ssebo nnyabo madamu Anita Amongo Nalongo ekituufu kiri nti wabba amabaati era nze sigenda kupowa paka ng'omusango kkooti esaze ebituufu, n'ategeeza gwe munnayuganda yonna gy'oli bw'obanga olina Obujulizi oba osobola okugatta ku Bujulizi buno bumuleetere ye nga Habib Buwembo abere nga abugattako oba oliawo bumutaase okwongera okulumika oba okulumiriza Anita Anita Amongo. Njagala osooka owulirize ebigambo bya Habib Buwembo byategeezezza Bannayuganda nga sinaba kubanga ngenda wala, tubeere nga ate tweyongerayo mu nsonga eno. Red Zone TV kw'oli bwe batonaba kubanga osubscribinga kira wansawo olaba ekigambo subscribe kikwateko osubscribinge ku channel eno okwate ne kade akaka notification obeere nga tomissinga nsonga yonna. Osobola n'otusanga ku mikutu gyaffe emirala nga Facebook Red Zone TV gyetuli, ku Twitter Red Zone TV gyeri, ku TikTok gyetuli, ate nga ne ku Instagram Red Zone TV gyeri. Njagala osooka owulirize ebigambo bya Habib Buwembo nze nsooke mbenga nkwongerayo oholi awe ensonga twongere okubanga tuzigaya gaya. Habib Buwembo bwati bwagambye amanya Buwembo Habib lunaku lwe nakwatibwa nnaku somweza 22 mu September w'omwaka guno ogwa 2023 enkwata gye nakwatibwamu yali ya kutiisatiisa kubanga amagye ne poliisi byansalako nibasawo bunkenke bantutte ku poliisi e Natete, banzigyeyo bantutte ku poliisi ekibuye, ne banvuga ku speed eyowaggulu ne bantwala ku ekkololo ku CI ku crime intelligence ne ndowoozo baki muntu abadde just ali ku ofiisi ye nga waayise bannamawulire okwogerako gye bali. Ekyo kimpisa mu mbeera eyo yonna okutuusiza ddala oluvannyuma lw'ennaku nnya bantwala mu kkooti eya KCCA ku City Hall awo, na bagenda okusoma emisango gye nnina nga bagamba nti Buwembo Habib mu lunaku olutategereka bulungi mu kifo mu kye walimu ekitategereka bulungi wakozesa emitimbagano n'oyita Speaker of Parliament Anita Anita Amongo nti mubbi w'amabaati g'abakalamojja, nawulira okufenseko mu kkooti kubanga nina obukakafu nti kituufu ddala Anita Amongo yabba amabaati g'abakalamojja. Ate sinza kimanyizeka kiri public, ensi yonna yakitegeera ne woofiisi za gavumenti zennyini ze zaakola ripooti woofiisi ya IGG nti Anita Amongo ali mu babba amabaati ga Bannayuganda g'abakalamojja. Weewaawo bo language gye bakozesa nti she misappropriated. Misappropriated mu lulimi olwaffe olwa common man bubeera bubbi. So si sa kyegaana wazira mu kutekinga pri neegaana charge gye baali bantaddeko eya malicious information, era omulamuzi ne mutegeeza nti sikkiriziganya nti nakola malicious information nti nawo amawulire ag'obutwa amawulire ag'obukyayi agatalina kigendererwa. Wazira kyenkakasa Anita Amongo mubbi w'amabaati. So kati mu kaseera kano bansindika muluzira mu remand ne mmalayo omwezi gumu n'ekitundu okutuusa kkooti we yampa bailo ku million 3 ez'obuliwo. Nakyo kyewuunyisa nti emisango egyo egiri political trumped up charges basobola okusaba cash bail ya million 3 Uganda gye tulimu eba yeeraliikiriza buli muntu yenna. Naye nze ng'omuntu ndi munywevu nzira mu kkooti ennaku z'omwezi 28 we baatugamba nti bagenda tandika okuwuliriza omusango. Nkozesezza Facebook account yange
nesayo vaka ngani saba public buli alino bujulizi mu size yonna mwe buli obuka obulumiriza Anita amongo mukubba amabati ga bakalamoja abuntu useko mbongereze ku bujulizi obungi nange bwe nina then tutandike okulwanagana naye n'omukyalo oyo ya kirungi nti kati ye yabitankudde n'abizza tukozese chance ya kooti eyo tujjeyo obujulizi obukakasa nti yabba amabaati ye obuvunaanyizibwa bwalina kwe kujjayo obujulizi obukakasa nti byanayogera bya bulimba then nange obuvunaanyizibwa bwe nina kujjayo obujulizi obukakasa nti byanayogera si bya bulimba era biriko obujulizi obw'amaanyi. Awasigadde tulina okwongeramu amaanyi okulaba nga tulwanyisa obulyake obulabbayi n'obubbi obuli mu bakozi ba gavumenti n'ebitongole bya gavumenti era nga tuyitira mu kampeyini eya labisa labisa tubalabise. Oyo gwe bayita Habib Buwembo, omusajja oyo atamumanyi bulungi nnyo. Omusajja oyo yali y'omu ku bantu abaakuŋŋaanya abantu okubajja mu FDC emabegako, era yali mpagi ruwaga nnyo mu kibiina ekyo kya FDC, wabula yavaayo n'agamba nze ndabye omusana kangende mu kibiina ekimanyiddwa nga National Unity Platform, mbe nga nkolagana buterevu n'omukulembeze wange amanyiddwa nga Robert Kyagulanyi Ssentamu. Era Habib Buwembo ebitabo yabisayininga n'awandiisibwa nga mmemba omujjuvu mu kibiina ekya National Unity Platform, nga bwoyinza okirabawo mu kifaananyi, era nga wetwogerera y'omu ku ba foot soldiers ab'amaanyi, kubanga ye yagamba nze ngenda kutandikira ku levo ey'obwa foot soldier. Njagala nkutegeeze gwe munange angobera hano ku Red Zone TV nti atajjukira skando ya mabati oba ayabivaako, njagala nkutegeeze ng'okyali ku Red Zone TV nti ebintu bino tebiggwanga. Aba minister, abakungu, abasajja abakukunavu n'abakazi abakukunavu mu government eya NRM, abo bonna abalabikira ku listi eya abantu abali bamaze okubanga beenyigira mu bubbi bw'amabaati, njagala okutegeeza abo bonna abaali bakwatiddwa, omwali Maria Goret Kitutu, omwali Amos Rugolobi n'abalala, abantu bano emisango teginnaba kubanga gisalibwa. Era nafunako ne ku mawulire emabega kaawo nti abamu emisango gyabaggibwako, naye ng'ate ekyewunyisa ekiri mu misango gino nti abavubuka abaavaayo ne beekalakaasa olw'abantu bano okubba amabaati, nga mwe muli ne Habib Buwembo eyabavaayo n'abalumiriza nti bantu mmwe mwabba amabaati n'obuyambi bulala bwali bigende kalamojja, ate bano bo emisango gikyabaliko era bo bakyawera ennemba n'emisango. Njagala ojjukire bulungi nnyo omukyala amanyiddwa nga Maria Goret Kitutu yatwalibwa mu kkooti n'awozesebwa, omusango ne gulaga nti gumusinze, naye we twogerera gwali ku Red Zone TV, njagala okutegeeza nti emisango baagi bajjako ba minister n'abakungu mu gavumenti abasinga obungi abaali bavunaaniddwa omusango gw'okubba amabaati n'obuyambi obulala ebyali bigende kalamojja, emisango gyasuulibwa mu kasero. Wabula ate abantu abaavaayo ne bakuba enduulu nti bannange abantu bano babbye amabaati, bannange abantu bano babbye amabaati, tubakwate tubavunaane, twagala amateeka gakole. Ekyewuunyisa abantu bano bonna emisango gikyabaliko, kuba muntu okuba nga aweebwa bail kitegeeza akyaddayo mu kkooti okwereportinga, ayina amateeka g'alina okugoberera, ayina ebiragiro by'aba yaweebwa. Naye ate ekyewuunyisa abantu abaasibwa abamu ne bateekebwako ne mu kkomera, abamu ne basimbibwako ne mu maaso g'omulamuzi ne bavunaanibwa emisango gy'okubba amabaati ate emisango gyabaggibwako. Red Zone TV nga kw'oli, bw'obanga wali otugoberera, twakusomera lisiti y'abaminisita bano buli omu n'amabaati ge yatwala. Wabula ekyewuunyisa bwe twogerera olwaleero kati ate emisango giri ku bano abaakubanga enduulu. Emisango egyali girina okuvunaanyibwa Honorable Buyino Fred Kyakulaga olw'okutwala amabaati 13,000 gyamuggibwako. Amos Rugolobi yatwala amabaati 13,000 gyamuggibwako. Honorable Obua Dennis Samson yatwala amabaati 13,000 gyamuggibwako. Honorable Kitutu Mary Goretti amabaati 13,000 emisango gyamuggibwako. Honorable Matia Kasaija ono yete yavunaanibwa nako teyayogerwa nako. Honorable Lukia Nakadama yatwala amabaati 13,000 emisango gyamuggibwako. Jacob Boso Boss yatwala amabaati 13,000 emisango gyamuggibwako. N'abantu abalala omuli Morika Kiduchu n'abalala sijja kusomera listi yonna, n'abakooba bonna baaliko emisango gyabaggibwako. Wabula nga wetwogerera ate abantu abaavaayo ne bakuba enduulu omuli Habib Buwembo ate bo bakyali ne mu kkooti, wetwogerera bakyavunaanibwa. Lwaki
mulumiriza ba minister okubba amabaati oyogera otya ekigambo ekinene ku mukyala nga speaker wa parliament nti yabba amabaati olunaku lwayogeddeko lwagenda okubanga ddayo mu kkooti asabye bannayuganda mwenna gye muli bw'oba olina obujulizi ng'osobola omwegattako munoonyeeko contacts ze oba osobola ogenda ku mukutu gwe ogwa Facebook note n'ogenda ku kiwandiiko ky'ataddeyo oba obumuwa mu ngeri ki nga ye bwakutegeezezza omuwa obujulizi bugenda mmuyambako okwongera okulumiriza kubanga ye atutegeezezza nti yeewaddeyo era tagenda kupondooka akuŋŋaanya bujulizi obugenda okulumika nti Right Honorable Speaker wa Parliament Nalongo Anita Amongo okwongera omulumiriza nti yabba amabaati oba yatwala amabaati omusango oguvunaanibwa Habib Buwembo gwatutegeezezza atugambye nti omusango guno tagenda kugwegaana tagenda kugukkiriza kubanga ye kyamanyi kyeyayogera kye kituufu atutegeezezza nti omusango gumuvunaanibwa kutambuza mawulire ga bulimba malicious information era mu kiwandiiko kyatadde ku mukutu gwe gwa Facebook osobola ogendayo naawe n'ogwerabirako era mu bigambo byataddeko ng'afundikira agambye I therefore call upon the general public for whoever has any evidence to avail it with and supplement on the already I have at hand. Together we can end the state impunity. Bigambo bya munanchu kachuka mu activist obo mulwanizi weddembe amanyiddwa nga Habib Buwembo omusajja asangibwa mu constituency eya Lubaga South bwatyo bwakubide bana Uganda enduulu muleeta obujulizi era abasabye muleeta obujulizi mu mbeera yonna gye musobola mubenga mulumiriza Anita Amongo n'abantu abalala nti amabaati baagabba Red Zone TV kwoli nja kusaba osubscribing obeere ng'otambula naffe tujja kujja ne updates zonna ze tunaaba tufunye ku nsonga eno ng'era bulijjo tusobola okukikola sibambulire Patrick nzemberawo nga nze nkuweereza mbaagala nnyo musiibe bulungi musule bulungi mubeere bulungi tuddemu tuwuliziganye mu updates ate endala ezijja.